Engineer Moses Magogo ngono honorable mulamba era ngono munaga yagajaganyiza emyaka ejokulu ejejesigenda kwogera twa government ejokwogerako ne ngono munange atega bade masanyu masanyu nakulwe romani abade ko birthdays nyingi nyo nyonya from the weekend from Saturday a Sunday then Monday gama bane birthdays bade zitu de mchunga kampane kanange enaku zino bintu bya kuma bintu bya kusettinga trend nadala ku birthday bubo ngoli mukazi ngoliye Mbotume tosua kuwa musaje, chilawo cha birthday chikuwa kaganamu motoka Chapa chataka Muli njisa, nea, Dubai ya watu tenyo, muli njisa Nyonjibabi kozenyo Katuwa tosua gaba motoka sinu wa manga Okuli AML, Benz Okuli, Mercedes Benz Okuli Range Rover Okuli, motoka chawe na Bentley Okuli Ferrari Chika mchole ya mungi Wagwa nenga menene abantu abagalo beba zabo njake suso eranga njagalo bagamba omukutukuli bagwita select jazz atenga nze bomulirizo bagola ba yenze Kabaka Smith nanyine rugamo nanyine mauli nanyine golokoso nanyine kokoko ayo kila mauli nga sipa yo just fwa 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 njali kuya mauli nga masengeke gaitidwa mukasengeja abino bilango kafuna so ona kule gulo muna gadi masanyu zake nze ya sawa nga tano mukage ze misana pawada okufufa house nga ulaba video nga te Range Rover mazo kubanga ituka bahona riba wade wasa kwa wajile si nga banono no tibaba mchibina chila wala baba mchibina etimanyi duwa nga echa National Resistance Movement etikuwa liba kwa mkula manyi duwa nga His Excellency yewe li kamuta mseveni ate nga wade tibaba mstate house wade baba wali Uganda Parliament wa Parliament of Uganda kuli wa omchala manyi duwa nga Anita Among Magogo Omuchalo no abade parliament for a very long time ngere na kusino ye speaker wa parliament wa kisanja kino ya yingire wa speaker uno olufanya maro kuvako olokudira bigere omukuru ya tuva ko maso we sigena kuanga njogeda manya because mna kasaka njogeda ku bantu batu vile ku maso ngo atugenza kune mwe na mumanyi ya tuva ko ebanga we mabega de nacha na bela na kula chi nga yingira wa speaker uno se choka choka away from that amyuki wa omukuru manyi duanga tayebwa ya kavawali mu mputu Wade parliament kukasi ya mawanga ga Afrika bona bona Elanga yako zirandi makanene nyo ilanja galo kukuli isa Neyo mkulu isagala nchimanyo kwe piyara wa mkulu taebwa Nyambo uteke kumuto Uteke kumuto kwa mkulu taebwa yo Wanga ndeta kwa mkulu saulamu kwa kufana nyo Ategele muna tala sausi jetuli Nyoteke demu ninyo Anyways hawa njino kena kisa waka lango kama njibu wanga wa King Motage Studios Wakusangibu wali enangula ya kubitara wotuka o Wakusimu sinu wa manga President wa FUFA, ekibiina ekitwala omuzannyo gw'omupiira mu nsi ya Uganda yonna. Ekyokusatu, mubaka wa Parliament. Ekyokuna, taata muzadde. Mubaka wa Parliament kanjiddemu, honorable mulamba. Ekyokuna, taata. Ekyokutaano, ayagala nnyo music. Era mu mimbi asinga omuyimbira, bamuyita Shiba Kalungi. Oni ya mwene tenu kufa Africa Cup of Nations Na akoma o amulame nga kula o enyumba ye Eye mwenyonyo jata chasura mwene Siyo kende nyo Omkulu ono engineer Moses Magogo Tako makopela obezi just a mere Uganda Wawula engineer mulamba satisfied Satisfied is certified Eti mwene kubyo Bosa owe yuke ogenda kunyambako Bulikita go chasuma Certified is satisfied Sanctified Sanctified engineer okuva mu university ezisinga okubeza amanyi munsi yonna doesn't he deserve a Range Rover 4 now it's a kati oli eyo
olivi pale oba nabweru oyita mulubiji tulagala muna oyagala Range Rover nyange eno jokuwa biribao anyange eno jokuwa uli emikwano jo kalimu mulokole aina kitiibwa kulinnya lye addako kamada kamada aina kitiibwa musiraamu bamule kwambala mpale zaba tatojiruko nojijja wanenge omusajja bawasimika injiniya honore mukwano gwa smith fufa president kati wenfuna Range Rover wenfuna encya Mercedes Benz ngoyomba ddala mutuufu anyways omukwano bamuwadde Range Rover Vogue mpya ngekyaliko n'obuveera baagugiddeko wali ku palamenti ya Uganda nga walabaefaananyi ebyo si kyokakyoka emmotoka eno ebalirwamu obuwanana bw'ensimbi za Uganda ezitavudde ku muwi wa musolo wabula ezavudde mu nsawo ya sipiika ono neno gwe bawadde emmotoka alina mujjawo alina omukyalo omulala ye tewayekanga alina omukyalo omulala kati awo x oba osigadde wa buligita oba osigadde wa nga gwe x nga kalewo ka birthday gojo osunga nabi kusima yabo switi simanya bimuli bamwayo tugende gendo gwefa so omukulu engineer Moses Magogo congratulations once again happy great birthday we bali kutusa na kutwala mupira gwa Uganda ku next level twala byeshi cranes ya wangu de yakubye team esinga mu nsi yonna that is Australian team yajikubye obonera asatu mu bubiri right kwa asatu Faba ina omu kwa player abasinga okubera first mu shooting omchale omule de nyamita Grace something something. Faba ina omu kwa zanyi abasinga obuwanvu mu netball. Nenga bino nanda ina biri anda fufa etwalibwa omukulu Moses Magogo. Engineer Moses Magogo honorable. Gunsinze tata. Ono ne yatandisa ne TV bajita Fufa TV. Kurawa wageno kumpe chidi mbelega nzao kujira TV. Kwa nene ya gali kwa mwuseno. Anyways, amanya yaze King Smith kakugelimu ka video kano shortly. Obele mwuraba moto keno jawado mkuru engineer Moses Magogo. Moto keno eri ya 2022. Latest Vogue. Ya black in color. Kala ya ngejesu ngo kwa gara. Munda ina silver lining. Ya niwa na. Engineer Moses Magogo. Nchimanyo ina driver. Nekale. Mpa amu just one more time. Wee. Shekende. Ningenda kuleta ku Engineer Moses Magogo. Ningenda kuleta nange Range Rover yango ja kutya ya white in color. Oh my. Anyways, amanya ya King Smith, au tugenda kubanga tugenda mu video ku mkuu amanyidwa nga Engineer Moses Magogo kalabeko ne moto kajiwa mu wadenya ga kwebaza abantu bonna bega kutumu kwa chidi ekira ko chomu chitwale ochituse. Otegede bino sinya kubaza ba MP mwe nana abavude ne mutwala e moto kayo mkuu honorable Engineer Moses Magogo wali ku Fufa House ile ya tuse mu bitiwe binje nyo katiba ex jemuli kamufe Mwuri ya mwuri X mwotumanyo mwuri X wange. Kati nga waliwo current. Current na mpaka ngambe kamera. Kati mwe nuleta tripod imba si kutege. Mwuri inokulete bintu nga chinga drone. Sicho. Sicho biliba. Sicho. Anyways, nze King Smith na mwuri video kano shortly. Then nituwa tukomeo tukende maule mwana manji. Nyo tovao. Kutuko liwa bita step just gain of subscribing. It's to you. How old are you now? Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2, 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 nya noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobola kuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.